so mulimu gwe guti bwe guli tugumaliriza tusobodde okuteekako waya mbiri abooziraba esp kati wano tuli safe ente tuba tumaze zisalako gwatuwuliriza naawe atulaba ndi saidi zeeno saidi zeeno ekakooge ayitayona mu nseera ekifo kino tugenda tuteekawo kalitunsi naye twasoose kukifo ensinga kuziyiza ente kuba eno abalunzi bangi tokola kino wekanga nga byonna byokoze tebiriyo so no paati ewedde beti omugiraba funze omulimu muli gutyo ogutambudde mwebale nnyo mwebalire ddala kale tujja kuba tuddamu tuwuliziganye ate ku siteepu endala gyetugenda okuzzaako mbagaliza olunaku olulungi.